Embeera ekyali ya bunkenke mu kibuga ng'amagye ne poliisi bakola buli kye basobola okulaba nga bakuuma abantu n'ebyabwe. Amakubo agatuuka mu kifo bbomu we yatulikidde okuliraana CPS tewali muntu abadde akkirizibwa kusala kutuukawo nga n'abadde balina emisango egy'okugoberera balagiddwa okusooka okubira abasirikale amasimu. Ku kizimbe kya Kuki Towers, abasuubuzi tebakoze era abamu balabiddwako nga batudde ku butebe ku kizimbe ekiriraanyewo. Ku luguudo lwa Parliament Avenue, emmotoka ebbiri ezaakutte omuliro olunaku olw’eggulo, okuli ey’ekika kya Fortuna UBE 2073Z n’eddabo kabini ya gavumenti eri ku namba UG 239C ziggyiddwawo poliisi ettuntu lya leero. Era ab'ebyokwerinda balabiddwako nga bakuŋŋaanya ebisigala by'abaafiiridde mu kubwatuka kwa bbomu nga bissibwa mu buveera. Abasirikale abalala balabiddwako ku kizimbe kya Jubilee nga bongera okunoonyereza okulaba nga tewali buzibu bulala bubaawo. Bannannyini woofiisi eziriraanye ekifo bbomu wezaabwatukidde nabo babadde mu kafubo n'ab'ebyokwerinda naye ng'endabirwamu zonna ez'ebizimbe zaayise olw'okubwatuka okw'amaanyi. Amaduka ffe tulina okozesa maaso kubanga ffena ffena tulaba wano nti abantu ba bezaako okumanya muntu muno akulyosa mutakitabula eka eriiso joji buli muntu yenna gubalabanga bamwekengedde. Byo ebizimbe ebyetoolodde ekifo kino nabyo bikyali bisibe nga tewali mukozi n'omu so nga n'emmotoka zibadde tezikkirizibwa kusala okujjako ez'ababaka ba palamenti. Biggale abaana batidde okujja mu kibuga okweyiya. Ku mulyango oguyingira palamenti eby'okwerinda binywezeddwa nga n'ababaka okuyingira basooka kuva mu mmotoka zaabwe ne baziba oluvannyuma ne bayingira. Amyuka Speaker Anita Monk ng'alina akulira oludda oluwabula gavumenti mu Palamenti Mathias Mpuuga n'akulira eby'okwerinda mu kifo kino balambudde ebifo bya Palamenti ebyakoseddwa okubwatuka kwa bbomu nga basoose ku mwaliriro ogusooka ng'eno endabirwamu z'ekisenge zaayatiseeyatise. Ababaka ba Palamenti basabye abantu okuba obulindaala naddala mu kibuga era ne basaba ab'ebyokwerinda okwongera mu amaanyi. Let's not take things for granted. If we have been warned by these attacks, let us raise our levels of security, our levels of vigilance, our levels of investigations to make sure that it does not happen again. Abasirikale bano ababulijjo abalwana abakola investigation beetaaga kwongera ko sente kusasulwa bulungi na kuba wabikola. Tusuubira nti security agencies bakola kyonna ekisoboka kulaba nti banoonyereza mangu nga bwe kyetaagisa. N'olwaleero enteesa za Palamenti tezigenze maaso. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luko Wezigire ategeezezza nti enguudo bagenda kuzigula abantu baddemu okukola emirimu gyabwe. Twagala obategeeza nti n'essaawa yonna enguudo zino zonna oluli luno olwa Buganda Road n'eri ku Palamenti Avenue zijjaba ziggulwa essaawa yonna naddala ku ssaawa nga 8. Akwiriza abantu okubeera obulindaala era ng'ayogedde n'amannya g'abaafiiridde mu njaga eno. Omwe mwabadde omwami Sande Christopher ng'ono yafiiridde ku luguudo lwa Parliamental Avenue mu basibe Ismail ng'ono yafiiridde awo ku geeti yaffe ne Police Constable Kungu Amos. Bano be bantu abasatu abafudde olunaku olwajjo mu njaga eno era nga tutuusa okusaasira kwaffe eri ab'enganda zaabwe. Obed Lutale ne Mutebi Sulaiman be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.